Ugandan lifestyle, over to go there. And there was your manual. Can't be able to remember your Akadeke Muayo. A Mukorum Guaman may never to hear my tongue of Bebaza. Mukoze Dala. Kuzirom Savu, Tano Zero. Kuminanya Chirana Murana Kuminam Kaga. A Musso do Kanga to read it out. Nothing younger do quit and we turn the Benjaro. Women often about to a fee. Abata inabulambulonji. Nengo obulamu obumu n'obatuusaako mwe nga bannayuganda bannaffe. Era mukozi omulimu mwebalire ddala. Nina bwe nsangiriza abantu Jajja n'abazukulu, bazukulu bali mwenda bendabye wano. Ne Jajja, Jajja y'ono gwe mulabako. Jajja nkwaniriza. Amannya go gwani Jajja? Nze Nalule Naomi. Nalule Naomi. Ojja kunyongera ku ddoboozi nkuulira bulungi. Nze Nalule Naomi. Nalule Naomi. Jajja oli otya? Gendi ssebo. Obulamu mu Buganda ki? Bwe butyo. Byokola biri bitya? Byenkola. Tebirina lugendo. Kudaagana budaaganyi. Kw'olimu? Bwe ndimu. Kati njagala nfuna akabizzi nkalunde. Siina ssente. Njagala nfuna akabuzzi nkalunde. Ebintu kati jaji, soka tugende mpula. Ongami mbira jolumi ya kudaga na uchimu chizibu. Jajja. Nani? Oine miyake mika? Nsambu. Miyaka nsambu? Famile yo, katu nja kubuzo, nononso nyo kubuzo omwami. Omwami. Yafa. Yafadi. Yafadda mu. Bamu akakisi kya gujukira nago. Naye yafadda. Oyina abaana bameka? Abaana abalamu bali bataano. Abalamu bali bataano. Kuwameka be wazaala. Baana mwenda benazaala. Wazaala abaana mwenda? Eh. Oyinako bataano. Bataano. Kitegeza wafiirwa abaana. Abaana bataano abo bali ludda. Abaana bataano. Balinde jje abasatu. Alindeji. Omwali na bingo. Omwali na bingo. Abana bana batano. Bakulambulako. Bakuchalirako. Bakuwa kubiyambi bakola bate. Bali batero okujjamba biseera nga byannaku nkulu. Olabayo omungaze. Naye kati ne buno obulwadde kasi obutandika. Buno baffe bwa COVID. Obwa COVID. Sibalabangako. Nabo bagamba. Basiibirira buugi eri gye bali. Nabo embeera yayo nabononeke? Tebakyakola. Bakuyamba nga mbiseera biri nga embeera tenakutabuka? Nga bagira ne balabikako? Ku lunaku olukulu ng'olwo ne baboneka ne baleeta kasukaali. Ky'otegeeza nti mu mwaka omulambo abalabangako ku Pasika? Ku Pasika. N'obalaba ku lusooka? Ne ku Krismasi? Ku ssekukkulu. Kati obulamu bwo ng'omuntu kuba emyaka gyo nsanvu tolina ky'olina kyemmanyi okaddiye obeerawo otya? Ennoonyereza oba okulya nga mbeerawo. Omuntu wange yandyagadde okumanya mutemeremu olunaku lwo Jajja lutandika lutya ng'okedde ku makya? Kuba ndaba olina abaana bangi nnyo wano ogenda sooka ombuulira abaana bano baani naani be lwatusookerako abaana bano baani? Ndaba abaana bali bameka bo? Bamutabani bange babiri baafa. Abamu ku baana bo abaafa be bananyini baana bano. Kitegeeza bano bonna bamulekwa. Obulenzi okwagala okumanya olina abaana bameka ku bano be ndaba wano? Abaana mwenda. Olabirira abaana mwenda ng'asinga obukulu yaliwa ku bo? Yono. Yono? Ayina emyaka emeka? Olina emyaka emeka? Omukulu wa myaka 12 asembe obuto yaliwo? Soka omuleete wa jangu. Olina abaana mwenda nga obukulu wa 12 asembe obuto yo? Tanasomana baby tanagenda. Anji. Tuli obumpwaki bwaki bwe butyo abungalo tukafunye ebiwogo nga bye basogodde ne tubisalamu.
Sogo de rumonde, akuwa da akuwa, ambienti onone. Moria. Kari, jaji, mwaza mpulide. Biba sude? Biba sogo de. Biba sogo de, bifise kunemira. Babi kuwa kubwelele? Ugesala. Ori abi kuwa, aita mutende da chobi kuwa. Tula wana mdu. Kabi kuwa. Hmm. Ugoni sabi ya busabi. Ogenda no bisaba busabi. Hmm. Kuno kutuli kucharo kuno gulika babirima. Ah. Obitufuna ludda bako kuno ndaba abantu mwebali bubugavuga abantu. Mwebali naye wali yo kutambula ngo kuganti nonyo mirimu mfune kyetunalia. Jajja okera ku machano gano nonyo ebiwoge ebyo. Ah, sibuli lunaku ngo bisanze no bisaba nga basugudde babisudde mu nnimiro bisaba. Mubimpe. Bwetuba nga lulu wakusatu ku lunaku olw'emmande wiiki yatandika ku mmande wali obifunyeeko yabifunako omulundi gumu tebyali bibi nnyo nesibyanika mutere embewaata ne tubirya ebitali mutere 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 kikekamwa kamuka mwogo mu ebiwogo obisalasala wabaawo ebibi nga biwutta bwobifuna ng'ebiwogo biwutta n'obyanika obyanika ne bikala ate obijja mu kawunga kamwogo obijja mu kawunga kamwogo kwegamba oli wagambye nti nsudde mwogo wange ali muzibugo alimu ebiwutta abafu atamanyi zibugo bikiba kirodde kya mwogo oba alimu ekiwutta bizibugo biba birimu ekivundu ekivundu obisalasala Ekiwutta. Ekiwutta. Okisala. Mwogo omuta mumanyi ndowooza abasinga mukuddeko mbyalo. N'obikola makango ka mwogo. Abalaje babisuulira. Ofune kyolisa abalala. Kati bw'okasekula kaba tekakyali mu kiwutta. Nga mulya. Awo kaba kawoomerera. Kati mbuuza. Olunaku lwamwe olukera ku makya. N'ogamba nti lukedde leero lwakusatu ku makya. Nja kozesa olwaleero. Wakedde kulya ki ku makya? Kuba zino ziri 7:30 bwe ndabanga. Kyayi. Wakedde kunywa kyayi? Wamufumbye? Mwanyweredde ku ki? Tekuli. Mwanywedde mazzi makalu? Bwe kutabaako kyakulya era tumunywa ne tubugumya ebyenda. Kati ku 7:30 mugenda kulya ki? Akamere kali ako ku kyoto. Mmere ki? Bulumonde. Bukachere? Kakati jajja. Wangi. Ngovu ongambe 7:30 ino bulumonde. Bwosobodde okubanga oteeka ku kyoto. Buliko mfaki? Tekuli era tunywerako amazzi. Bano bonabona abaana bagenda kulya lumonde. Nga munywereddeko mazzi. Kyayi. Kyayi atali mu sukaali n'ekisubi. Oluusi ne kaawa nga gw'otaddeko. Bw'oba omufunye? Bw'oba ofunye olukumi n'ogula mukene w'olukumi n'omwawulamu emirundi ena. Ena nga kigenda kukola dinadi? Ennaku nnya. Kwegamba kiri nti otaddemu omunnyo ne bawuuta supu. Ekitegeeza jajja bwe nkuwa mukene wa 12 eba wiiki? N'okusukkamu kukekkereza n'obutulo obwo bw'olaba. Bukatunguma? Nazumva. Kuretenganyiza obulamu? Obuwuuta nga zenva oba okubukoza nga bulimu omunnyo. N'ogulayo ekinyeebwa. Nazumva. Eky'olukumi. Tekiweza de kwota? Kyoliisa abaana? Kati toteekamu omunnyo. Gabate gafuse maziga binyewa kweli. Nkugambye ate woliira omuluma. Naye ate bw'oteekamu omunnyo n'akoza. Abeererawo. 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 Kuba ebiwogowogo bifunye ongambye ogano bisaba oluusi. Eyo mu nnimiro gy'oyita. Kati gy'otambulire walala emirimu ki? Kuba lwe batebera biseeko mubeerawo mutya? Nga tosobodde bifuna. Kuba mbalaba mwenna mbasanze mwenna gye muva ndowooza mbadde muvaawo. Era kutya ababuku.
Mwade mba kutiaba mkuze mnafumisi. Haa. Mbubu tiaba. Nufuna yu akusaba ako obukovu olukumi. Nugulemba. Oinao kuna ishibida jobu tiaba? Haa. Nubujabu. Waliwoka litunsi wa mgaga. Mwita? Mwita. Nitu tiaba ila ujabula bawari mfumbiru. Nubu teleka ufune nga morukumi? Hii. Mbubu kuyiya osobola okubeera wo nti okola ogana okola lumonde ngero totudde waka nogende ew'omugagga n'omusaba omulimu gwe gwosaba omulimu naye bw'oba togusabye tolaba kyonoolya kwega kuyiya yiyako kati ono omwana mulwadde ndi alwadde ki ntomuwulira n'okwokyayokya ayokera ddala aluddewo nga mulwadde amaze ennaku nga mmeka Sunday wawaze Sunday naba mulwadde naye mmuwa omululuuza ne munaaza omululuuza n'atuuyanako bw'atuuyana munaazanyako ne banne yaha ng'omanya ateddemu naye era bwe ntyo nga nyiikira ne mmuwa omululuuza ne nfumba kamunye n'anywa era n'obulamu dem byako yaba twade babunaabuna yo giyisemu otya ate nagiyisemu era nze nsaba bulamu bwebokka noonyeza abantu bange ekyokulya abazukulu bano omwenda ekyokulya wano tuli wani wano wange bwewakuliza abaana basooka batabani bange wenabazaalira kati ndi namwandu naye kati n'abazzukulu bennina sikyayinawo omwana tolinawo omwana abazzukulu nabo tebaliko obuyambi tebaliko tebayina era nze gwe batunuulidde nti kati ekyokulya bwe kibula mutunula mutya kati ng'ebyabaana bw'oba bwe bazanyira eyo n'asanga munne n'amuwa kawogo n'ameketako ate nange ne ngamba nti ate tunaakola ki nze gw'olaba nfumba ne katunkuma ne nteekamu ebisunsasunsa ne mulye olwo olunaku lukya ate nkya tunoonye ekyokulya emmere bwewula ogana onoga essunsa ne muliwuuta buwusi nga tukulya dda akokulya oba tufunye akokulya nga katono obusooli ng'obwo tutegedde gundi alina kasooli oyinza okugenda okugula ow'olukumi nakuwanga bungi ate era ne tubufumba ne tubukekkereza ne tumanya nti enkya tetulina kyakulya tetumanyi katonda ng'anaatuwa ekyokulya tulabira awo twegamba okulya kwammwe kuliwo ku lwa katonda nakulwa byamagero kyekyo na bulamu nga nkyayi obulamu gwe jajja waawe naye kati bwemba obulamu bw'abaana abaana bwe kati nze singa ndwala n'engwa ku mbiri era bayita tembo sikugweddalo ye anti era ate bwe batandika okwenjeera mu sitenseni naye nze bwembaawo tugende tunoonye obukuvu nga tugenda n'ebyayi tugende tulabe batuwadde okukoola obujanjaalo gwe kuula muddo oli akuddemu omuddo nze nga nzija mpalakata nga batuwaayo ke batuwadde nga babeezaawo obulamu wangambyeko ndi tera okusogga ogaana osogga lumonde w'abantu ngagwatunda eyo kati diru ebeera etya bwe mutuuka okusogga lumonde oyo akuyita ng'okandula amalagala n'okandula jajja gw'okandula akuwe kakyere kakyere bwe oli obwo obumondo obutiina obusigala mu nnimiro bw'atatula ate sigaana kubanga toba nakyolina ensi yafunda tolina gw'ogaana tebaazika kati tolina kyakola bannayuganda bannaffe abo bwe bali bayitirivu nnyo babaayo omulanga gwe baguwulira n'embeera gy'olimu ey'okuba nga tewali yadde akookulya jajja omulaba ono bano bona bazzukulu be siba nabaneiba bazzukulu be kitabe baafa abakuuma balira
Sawa na kujidamu yoku nonye chokulia. Tebaina kebalia. Jajja. Wanji. Buzibu chibu singo kusanga mbele ukula bidida haba na manu. Chuo sababu na Uganda chabata andiki dako. Babio kulia. Nukusula. Kukulia na kukusula. Nukusula. Basula bubi. Basula kuchifali chokimu. Busisi mukabe. Jajja tuweyeza buto, buto atandikira kubisatu. Nti mufumbe. Mutokose. Mutokose. Bote wagala kumanya biddako. Aha. Bote wala vye wagundi. Na wane iba. Na bote wagala. Olsiusa. Sijja kugenda kuduka kwewo labanja. Ngate sijja disasura. Nkuhuli la jajja yembele. Diachiri sisasuri. Neba bedao. Hei. Kati neba dia neba bedao. Na yenga gana abwe bagenda kuzi. Kajyo na janga karuma. Ti. Katonda kuwade. Chiwogo na janga funye uwamu mkwano guwa sanziba wata. Na janga achimeketu. Na janga. Ota amuliza ulamu. Haa. Che tulide chonova tulide cha misana wensara wanti chakulia kumina piri. Ni wakaba enjera kumuenda. Che chijuwa. Kati chino chenda wano chakulia kumina. Chongambi echo wumonde no wumonde. Chakumi. Amfu zenda wano ngomwana uzuku ya kense dokaba. Oyo nja kumuwa kuchia hii. Chia naba musukari. Ate sukari. Embozi ya jajja wangambi kwe jajja na. Naruli naume. Jajja naruli naume. Mujuri ya bulunji nyo. Abana bano, tubanonye zecho kulia waganda bano. Jajja, kumiaka asamfu jalina. Abana hii ya bujiye, mbozi ye mpamfu nyobo enjida mumba anje ono nina bono nyi. Susa banga yinkula wede ya bulunji wanange. Tubafuni le kukukulia. Abana bayala angabu uchulida. Bayala nyo, wano nabadaku kumula angaribwa. Soko nje. Kutulotu mkute. Urotu mkute, saa azizi nozili musambu. Nija jangambi akamira akalo bagenda kari ya saa kuminabili. Mbiba kubenjera kukua kukua teri, baino kutinkanya wale kenti baso kubanga babela u. Bana, abazukulu. Musembele kuwa, nuguwani? Ani? Nawa gara Jovanita. Ensonga ya insonga chi. Abantu bafiba sabeche wa gara obuyambi. Waya gara mele. Mele itabusi. Iwe, guani mpozi wangambi yote? Yonge la kudobozi? Kwenna ku Angela. Aba ntuba sabe chichi, chichi kusumbua, choya gara. Kamele, kubo kasaka jivi sigari tunabidava. Akamele katavuse. Baby boy, oba baby girl. Sembe la gono mwono gono yogero vrunji. Stuka. Sara. Sara, janguono wangambi kwe Sara. Sara, tuula kuwano. Buzibu chisala, ndabu kutekedo omuto. Omutu warawa. Ati kamo jemi kwa anuji. Chichi, ya wakala nkuyambe ntia. Akamede, lejale kurumanyo. Toina kewaride. Abana bebe mwemule bako. Teba sora do kuogira. Na kunjelele yeni Musazi. Makana. Musazi. Jangu, ya jano, no, no vuji. Ya jano vuji ono Musazi. Musazi jangu. Netubona abona nono mbuwa ni se waguru
tebubokya ate yeje yabusika obalagala kwewako anti ngalaba sibugaba ne yenna ne bumwokya kati awona buwonyi ono yajja buuji olwenjala yagala yegabira obuuji ngate mbuwanise waggulu tebumwokya byannaku byerere wadde ng'oluusi bikuleeta akaseko naye si byangu kati musaazi waliwo yagala kwegabira buuji ne bukwokya wanji ono yenjala kusaawa musanvu walina okuliira emmere yebase bwebase omuzzukulu tamanyina kiddako ono bangambe mulwadde wiiki namba gyamaze nga mulwadde kyebba ekibasodde mukolera kumunaaza mu Jajja namululu wiiki namba sabuni tebalina baddugala nga balinga tosisaagala mbalimbe kakati bannange bannayuganda mbegayiridde fambi endu gisoke tuginoonyeza ebyokulya bangambe basula bubi balina ekifaliso kikadde nnyo tebalina wakusula naye ebyokulya ebisoka ebijje baganda bange mbegayiridde musobodde okuliisa famire ez'enjawulo mubaliisiza mwebale omuchero ge bijanja alu sukari jajjo maze banga kikanunya ku sukari ndude banga ki namunywa ko ku sekukuru ku pasi kasala bana mpaka sukari pasi kene yoma hakuno sala bana mpaka sukari ate ya kusango dina mu covid aha kakati sekukuru kwena ko masukari gwe bale te kilo zalinga 3 kemudanga mukomba ku sukari Nifu chayi mukalu. Mwaguma. Ii, kasita tuweka kukawa. Chiri inti tubugu mizevi enda. Jajjo nugomula wa mfocho ukulia okubeda u. Ukulia. Ay, kubabugu miya kubienda. Nore chomba saba. Akatu nge tusobola okutuula. Awana usokuwa fune kuchebali. Mbeja jibali mumbi nyo. Bali mu COVID. Tebali na chebali. Na banobo na ulaba mulekua. Lai ningabu esimbi bweti. Bana baba na bafa. Bebafa. Bazade babwe. Ah, jajja ino basigaza. Ku myaka gye yakulugu n'alabirira abaana be yalabirira abakulu kanatali namukulabirira abazzukulu angambe ye bulamu bwabo n'abaana singa alwalo bana afuna obuzibu bajja kuyita tembo ekyo ata ani akyagabana kitegeeza jajja lisuubi ly'abaana nga obalaba bali mubi ono emmese zaabulumi ne muli bajangu ndabakulu emmese zibaluma nkugaye b'ebikulu omu n'asikako munne bulangiki soko jetula wano vayo ndabe ku ono waswa tula tula ono waswa mulamba mulonga wedde emirimu Mwenye mese ya zirumye. Kaye. Pozi naba? Bevi kula. Ugendo kusisi mukanga. Bevi kude. Mese niko. Ulande wazirita mvumbanyi. Pule kui. Aliwa na wagena mulu mida kwelele. Nevi gere ziviruma. Vigere vio viruwa deno. Nuno mulongo mna ambaba nangi. Katikuluwa balonga. Balonga bali yon. Saba mtu yambi. Baba vili ya balinakatu. Obana wano wafune kuchokulia. Mese zibali de ziba malau. Kwenye chakwevi. Kabali bubinyo. Oli bulagugu mukanalota kunjala ayongera okukaba nde guide mbasaba busabi abana bantu babererewo tubafunire ekyokulya baganda bange mbasaba nze wasu Emmanuel bana Uganda basabe ekyokulya bana Uganda banange munyambe mumpere ku bazzukulu bange bane ekyokulya kubanga binsobedde ebyokulya kati tebikyala bikasi kyayina wennima tebayazika abantu Wate wa yandikwazise abatundawo butundi ate sina sente zigulawo kati twetololera wana abaana ne basiibirira fene ekyo kya misana kiwedde paka ate lwono ofuna yako omuntu amuno okamuwa akawungeezi buli amala okulya nga yeebikka ate n'ekyokwebikka nga tekiriiwo kubanga era ogenda okusisimuka nga ku kifaliso kwebeebase abasinga bali bwerere tekuli kadda kasooka tekuli kati kabulange tekobasuddeko nga omwe yakasise ku banne nga bali bwerere okay kati awo banna Uganda bannange jajja bakuulira banyambe banyambire ku bazzukulu bange tubeewo kale jajja muna Uganda joli ensongo julide bulungi nnyo nkwegaide kusaba Jajja ono tumubereremu nga bweri enkola yaffe tumuyambe afune ku kyokulya abaana bano baana baggwanga tetumanyi kye baliba nabo okubeera bati tekwali kwagala kwabwe naye entuuko zino zemmanyi ez'ensi nzibu babaddemu bonna basome naye era nga byalema bwe bamugobera ekitabo nga teziriiwo tuula tuula
Jajja ono gwe mulabye alabira bano bonabona abantu. Hey. Ku 0750 0750 0 18 98 16 mulushitusega akoyita. Hey. Ne tubanga tutuusa obulamu bw'abantu mubukoze mubakyusiza obulamu bwabwe ne bano tubakyusize. Okay, eno ye mmere Jajja n'abazukulu gye bagenda okulya. Zino zitusaba 7 naye nangambye bwe zitawera 12 teri agenda kugikwatako. Bagenda kugirya abantu 9 abazukulu 9 ne Jajja waabwe. Bwe bulamu bwe bawangaliramu obwo ye mbeera mwe bali obukumu bulabe babadde ayogerako bwatunda nasolo bwebwo zisinkwa goma sanso. Gwolonda wansi mu kibiira ky'omugagga nasobola okufuna kyaliisa abaana. Nolwekyo mbeegayiridde ennyongero basaba Jajja ono n'abazukulu nga webadde enkola tubayambe bafune ekyokulya mmere kangibikkeko bali wano enjala bali bubi tebali bulungi yadde n'akatono naye tebakyakola.